bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingaga erimu ebyewunyisa ntoko byomanyi ne byobadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Ng'oggyeko ebinyonyi ebisangibwa mu kkomero ly'ebisolo erya Marshall Falls naye n'ebiyirira ebyatomebwa erya Pala bisikiriza olw'amazzi agayika okuva eyo waggulu nga gakkirira okutuuka eyo mu kiwonko. Ngeri ey'okunoonya we gayita nga gaagala okwesooka gye gagenda geyawuzaamu ne gakola emikutu ebiri ne gakola olufu olw'amaanyi ddala olwo ne gakkirira nga bwe gagamba nti bwewa. Okutuuka ku ttaka gajja buteesagga nga gawaganya mu kakutu akatono ddala nga gajja gatomera enjazzi egasanga mu kkubo lyago gy'obeera nti waliwo agawendula. Ekyewuunyisa olutuuka wansi nga gakkakkana ekisusse olwo gw'omulabi ne weewuunya ekibadde kigaleeta gasuukira ng'agalaba wano gakulowoozesa nti ge gali agoogerwako nti gateese nga agaalo bikye. Olaba ekibangirizi ekimaamiddwa amazzi nga kiyita mu kibira wakati ekikutte be popopo ng'olengera byovu ebigenda binywegera buli mugga we guyita. Wano kubukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zaabu.